okusinziira ku information gye twafunye olunaku lw'ejjo nga Erias Lukwago aleeteddwa mu kkooti n'amala n'addizibwayo ku alimande Luzira. Munnamateeka we omu ku bannamateeka be Medard Lubega Sseggona yavuddeyo n'ategeeza nti bagenda kuba nga bawa ensalawo either agenda kubeera yeeyimirirwa nga ensalawo egenda yita ku mutimbagano. Right now Sseggona avuddeyo n'ategeeza eggwanga nti ensonga y'okununula Ssaalongo Erias Lukwago yandibanga ezibuwadde. Era mu bigambo bye Medard Lubega Sseggona bw'ati bw'atugambye gwe asobola kaaba n'olw'ensonga eyo n'atusaba tumugumiikirize amale okuwandiika ebingi. Abooluganda tetulina ssanyu naye tujja kudda eka n'essaawa 24 zijja kugira ki twasembayo kujja wano ku Lwakusatu. Ennaku ezo zonna ziyise okwosa enkya wiiki eba egira ki eweera n'okugwako neggwako. Essaawa 24 zinaatumenya eggumba. Ebigambo byange ebitonotono mu Lungereza. I worship the Chief Magistrate has advised that her ruling is not ready. Owing to the sensitivity of the case, the environment as you see it, she was informed that it is not advisable to come back to court to convey the news that the ruling is not ready. She did not want to gather the crowds that we have, especially when the ruling is not ready. So she undertook to deliver the ruling by ICMES within 24 hours from the time we were meeting her in chambers, both sides. She invited us to understand, one, the situation, and two, there's so many words that we have used in these proceedings. So she requested us to go and glue ourselves to the computers as we wait for the ruling. This case, the main case, will be mentioned again on 30th June. So even when we do not come back here tomorrow, we will be back on 30th June. That is the information I have a duty to convey. It's not pleasant news to us either. We have only remained brave because we are duty bound to be brave. Meanwhile, for the Honorable Lukwago, the health situation is not any better. It gets worse day by day. This I must mention, because I have mentioned before, there was a German national who was denied bail in Kalangala and he died. We had the Honorable Muhammad Sejirinya who kept telling courts that he was in bad health, and they refused until it was too late. So we have put all this material before court, and we want to trust that court will understand. We have said before that the people who should have been here are not here, and those that are here are not supposed to be here. I said justice is normally slow, but ultimately justice is justice. We shall wait. Thank you very much. Honorable, one of your colleagues, Martha Karua, what do you make of that? Well, what would you expect a coward to do? There are people who have said before that they don't fear the law. The law is feared. At least I fear the law. I know that the Honorable Martha Karua has not been denied entry but detained at the airport and deported. It is not within the spirit of the East African community. As a professional, I am deeply concerned
that an accused person is entitled to have a lawyer of his or her choice from anywhere. That's why there is room for accreditation. We shall have occasion to address that particular matter. It's a matter that has been taken on by the Law Council, the Law Society of Uganda, and the East African Law Society. It's generally not so much within my province. I would have acted otherwise if I were an authority. I would actually have allowed that to happen. And we allowed due process. I do not think Martha is a security risk to this country. I also know that the spirit of East African Federation should be reigning at this point in terms of movement of labor in accordance with the law. But even visiting a colleague, even if he had just come to show solidarity, why would you deny her? But like I said, this is a matter that has been taken on by the Law Society of Uganda and the East African Law Society. As a member of the two bodies, I'll contribute my views to those bodies. I am also sure that government will realize its mistakes and do better. Martha Karua mu Luganda. Karua mu Luganda ndowooza kikootana n'enteekateeka yaffe ey'okwegattako omukago gwa East Africa gw'obuvanjuba bwa Africa kuleka abantu okuyingira n'okufuluma amawanga ag'enjawulo nga memba omukago gwe. Singa mbadde mu buyinza sandikoze bwetyo. Etteeka litiibwa ekyamazima n'abagamba nti tebalitya balitya. Si kya buvunaanyizibwa. Kubanga naffe kitegeeza nti olunaku lumu bajja kutandika otugaana okufuluma tugende Kenya. Naye tukikwasizza ensonga abannaffe aba Uganda Law Society, ekitongole ekitwala bannamateeka mu Uganda n'ekitongole ekitwala bannamateeka mu East Africa, mu buvanjuba bwa Africa. Ensonga eno bagitutte, bajja gikolako. Nze nga memba waabwe ebirowoozo byange nja bitwalayo eyo. Batugambye nti omulamuzi tajja kusobola kuwa nsala wabula enkya ku mutimbagano obutasukka nkya. Ate ne bagamba nti omusango guno gwennyini oba bamutadde bati bamutadde kujja kukomawo wano ennaku z'omwezi 3 omwezi guno ogw'omukaaga. Ndowooza byebyo ab'omu embeera y'obulamu bwe eyongera okunafuwa buli olukya ge mazima. Kubanga eruzira tebalina busobozi bumujjanjaba wabula okulwana n'obulumi, ate nga abasirikale b'omubiri gwe abamulwanirira bagenze bongedde okunafuwa oba okugwamu mu musaayi. N'olwekyo mbasaba abooluganda mumusabire, naye n'abalina emitima egy'amayinja Mukama agigonze gifuuke egy'ennyama. Tugenze kutuula ku kompyuta zaffe nga tulindirira ensala y'omulamuzi. Mama. Mama What exactly? What exactly were you responding to in the submission of the defense? Did they agree to bail or did they decline? You want the details of the opposition to bail? I want to know The state is a in regards to the submissions because you've all made submissions in regards to the so what exactly the submissions? They agree first. First, they agree that applying for bail is a right. They have not attacked the substantiality of the sureties, apart from generally stating that Honorable Kwago will interfere with investigations and that he may not also turn up for trial. We responded to them. The law does not allow me to urge the bail application in the media or in the public, especially when I've placed my submissions before court. So basically, we were only saying that all they are saying is speculative, and the court will look at all that. We have counted thoroughly. Does the candidate of candidate affect with the duties of your client, Council Lukwago, in the case of Dr. Chita's because we understand that atulaba ndowooza owulidde
bagambye omulamuzi agenda kuwa ensala ye ssaawa 24 ensala agenda giteeka online bawomanyi kati ebintu byafuuka bya online so agambye ensala ye agenda giteeka online n'olwekyo tujja kulindirira anabeera ku Dash Media, that is 24 hours. Kitegeeza tuba olubayi lwakusatu naye mbadde nkusaba ali ku mukutu kuno nga tunafolowinga bambi kyokola kikyamu bambi nfolowinga kati nsabye busabi ekyokubiri bambi nabasabye ne bagamba mumpeewo ka data nabasabye ka data nembawo enamba yeeyo nzizemu nepininga basabye busabi ayina kayina konna nteerako kwe enamba bambi nfolowinga omupya yakatuuka ng'obadde tunanfolowinga nfolowinga nsabye busabi pafolo ono agambye Katemba soma enamba yiyo ngipininze mukama wange mugume enamba yiyo ngipininze eri ku screen yeyo gintadde ku screen eri mumanya ga Dash oyo gwolaba Abitex ne Doreen Nyanjula Yekoti Munange Mase number please I sent some but thank you the number is on pin here pin I've pinned the number and it is in the names of Acheng Judith Acheng that is 0740973351 thank you Acheng. Where are we? We are in Machindya court. Tuli ku Machindya ku court. Elias Lukwago badde bamukomezaawo mu kooti kati ekyembi ennaku z'omwezi ga 3 zibagamba ate n'egundi lwakomawo mu kooti ani ono Besigye kyokka Elias Lukwago adekola kati ngenda balaga mukyala wa Lukwago mubeereko mukyala we yono mubeereko mbalage mukyala we enamba yeyo gye mbateereddeko uyo mukyala we alina Doreen Nyanjula Tata Santos Munange, I had my iPhone 13 ne bakanzibako sinaba kugula sawa zino nkozesa ka Samsung A07 uyo Kanso Beka abamu bakanso balukwago oyo komita Kanso Beka wengendo okulaga aline Abitex Kanso w'amaanyi beba bali mwali mu kugenda oza buli mwali kita naye nga bwe nabagambye nga timunakwerabira bambi mbasabye busabi nsabye busabi enamba ngishayalinze awo bambi buli abadde agezaako okungamba okunfunirawo ka data thank you so much anakikola mutima nsabye mutima 913 Pro Max naye abayayi ne bansalako kaleerwe ne bagitwala bambi nsabye busabi
enamba yiyo ngitaddeko atananfollowinga bambi nfollowinga kuba ngenda kumaliza live so ekitegeeza ayinza okukomawo naku z'omwezi nga 3 mukooti we tuyinza okudda wano atananfollowinga enamba nagitaddeko yeeno wamma kituufu abagaga basponsalinge live eno mulindi wekitegeera tuba tunyuma nga tulina omugaga agisampo agiteekamu akasente enamba yeeyo nagitaddeko mwaginsabye bale mumfollowinge togenda nga tomfollowinze president wuno ayogera president Kasibante tugenda kuteekawo ensaleesale nti ku nnaku z'omwezi bwezi kisinga kibadde kibedde tujja kubeerawo kyetukola tusobole okulaba nga tununula owekitiibwa n'abalala bonna bapolitical prisoners nabadde ekitali nga ngenza okulaba abasibe n'osanga abaana b'abantu abatalina misango nga balina abaana balina buli kimu ebyo bikome. Twagala okusaba bannayuganda nti nammwe bwe tubagamba nti kino era nammwe mutuwulirize kubanga bino ebikolebwa si bya buntu ate si bya nsa. So twagala okuzzaamu bannayuganda amaanyi nti katugoberere mpola mpola. Naye mu luzungu balina kye bagamba nti when diplomacy fails you apply force. Kubanga bakyaganya emirembe gye tulimu bakwasisa n'okubatunuulira tujja kunoonya enkola ate ey'amaanyi nabo gye tulowooza nti fe tubasinga obungi etusobola okuyitamu okulaba nga bino bikoma. Bannange temwerabira kunfollowinga temwerabira kunfollowinga tuwerabira kufollowinga omupya aliko enamba yiyo nagitaddeko labe nga wagira live eno nsabye busabi neyanziza